Tuli ku Mulunji Cosmetics and Makeup Studio. Nkugambye tuwayamu ne makeup artist show n'obulungi gwe buluma. Tusangibwa wano mu kikubo kya Baroda muleeta abaagalana. Tuli mu mwezi gwa love kati Valentine kati ye tuli ku mimwa mujje tubakole makeup. Let brother, let a sister wo omukyala. Jangu wekoleko makeup ate nawo omwami leeta mukyala wo ndoza nange fiki nsobola okuleeta maama wange ate lwaki nedda Valentine wange Mulunji ki ekiviirako okukulukuta makeup waliwo n'omuyimbi omu gwe twalaba ebifaananyi byayitingana ku mitimbagano nga makeup akulukuse ne tugamba kiki kino omukyalo ono akola sente bweziti akola makeup wa 15 mutwalo naye makeup jali we sente ezo omutwalo jali yasinga jali bulungi nnyo kyekivira ku makeup kulukuta abantu abamu batuyana nnyo naye ate ekitufu nze kyemmanyi mu makeup omulungi takulukuta atuyana butuya mtu mulabanga atuyanye naye nga sibi nebyo kulukutanga gwe bayiridde amazzi nebiri ku face nebivaako byonna nebigwera mu kifo oba kulugoye abamu kati nga abayimbi mulimu abayimbi nga makeup nadala nga bamise ku show z'ekiro makeup artist akola ebirungi amubula ali ku speed na sala wafune obudde bumubula obanga a contact nzenga bana nga nebalemwa siriwo wabula ndi bize wabula siriwo wabula ndi bize wabula oli wala osegedde atayagala amusanga olusi ku location endala so na salawo nasindika wabula mfunira yoyo nago mfunira nza jangu liko ngende kushonga ndi bulungi so na wesanga makeup akulukose atenga abamu babinyoma na gamba agenda just wali ku stage kuyimba kamuyise ko byomisiza akagende sibya lunakulamba yesanga ngo atoli akosamanyi manji kutuya na bichi tibinza butonono so bwemba ntuya nyinga makeup mukoledde wani wa Mulunji ali genuine ali authentic nkola ntya neteka ko bwete sikatambala bwenti nenzirawo buto oba nino kwereka ne ntuya na nemmala nenkala ne datewereka otuya na naye nga sibine byokulukuta ugenda okulaba faces z'omuzigo mungi olabo oyakanyo nokwata katambala obaka sponge obakonna nogenda ngo kakuba mu face just kakuba mu face ojjemu oluntu olwo lutuya nye oluzigo zigo byonna biveewo kibo njalo mpero obaka eri abantu babiri gwe bakolako noya akola makeup obaka kale kusaba naddala gwe bakolako batwanguyiza emirimu mulimu omuntu gwetukakokola n'akuzibuwaliza omulimu nagambye bino tobintekako bino okoze bingi bino ekitegeera makeup artist bw'aba azze okukolako nga eira oli mugole oba ozze buzze omusanze ku location yakoleko soko omugambye kiki oyagala naye akole nga abesinga ku kiri kyewamugambye musevinge time ate mumalize ng'onyumye nga naye obudde bwe tobonoonye yes, watu wangu ize mirimo akubulire nti nze njagala simple njagala kino kino tokikola kiri tuberenga tutambulya ku page yemu nza akola ne gwenkolako then abakozi mu makeup ekituufu ekisinga tujjako budde omuntu aga yasuza akoze nayo program nagamba ngenda kumukola sawa bbiri ntandika kwemu sigenda wera bbiri nga wantadde danga nze ngenda notuka kusaba bili n'ekitundu kiba kitegeeza tajja genda oba jagenda naye nga leti then ne pressure jagenda okuteka kawongo omukolako ejja kuba nyingi kwe kenyini owulire nga bikutamye ate naye nga anyize kati tukwate nnyo obudde n'ekyokubiri makeup artist alina okubanga ali smart ate nga alabika bulungi olabikako n'okubanga oli smart ng'olabika bulungi ngotuka kumukolo ne bakutunira bulungi bagamba kitofu makeup artist oshitegedde ngolabika bulungi si kumalaga jja jukira tuba tuogerera mu bantu omuntu omuliko bwoti enkwawa zinza okuba si nnungi oluusi olutuvaamu nga si lulungi kati awo client oba omugyeko n'okubanga owunya bulungi olabika bulungi nga weefaako bulungi byonna okusinziira mu mboozi yo ondaze nti kirabika makeup temuli kunyaga abantu omukolako
ne bakusasula. Bwe mugendeyo ku mikolo baba akuwerezaako deposit nga bw'otuukayo bakuwa balance. Ebyensasula biyimiridde bitya mu mulimu gwo? Kati ebyensasula naddala mu mikolo. Mu mikolo omuntu ajja nti njagala onkoleko n'omugamba mpa 70 mpa 6 n'omugamba kati okubookinga alina kusasula ku deposit. Owa sente zonna kiri nti si 10,000 bwe ziba 5,000 mpa 3 deposit oba mpa 2 deposit balance bwaba wabulayo omwezi oba emyezi ebiri omukolo gutuuke obenga waakiri nsigala nkubanjayo katono kati akatono wako kekatera okubaako ku mikolo kuba ekituufu otuuka ku mukolo ng'omuntu omubanja sente nnyingi ali biza ali mu kidaala tojja muyitayo okumulinda obudde bukuleka jukiro mikolo giba gya wala ejimu nga okumulinda mbutuufu n'otuuka ssaawa mmeka nina okutambula okuva ku mukolo okuddayo gye wavudde kati ebyensasula basooka tuwako deposit abamu naye nze tebanyagangako abamu banyaga esinario sinagifunako naye nga kyemmanyi abamu banyagana n'abyerabira kale kyakunyaga oluusi mbugenderevu kwerabira yerabira nti mbutuufu omuwala wa makeup akyammanja naye abamu tava ku mukolo nga tasasuddwa nakusasula oluvannyuma abamu bagenda okuva ku mukolo ng'amabanja gamuli mu bulago bw'atunuulira by'alina okusasula wekanga akusasudde mwezi gujja gwe wa makeup ate ezizo ntono n'okunyagira ddala oyinza okuba omanya 20,000 ng'owendo ng'abanja 4,000,000 oli abanja 3 oli abanja kati gongo w'abiri ng'omukubira essimu olusi n'ayomba n'akuvuma yagamba obwo obusente nja bukuwa ngalaba butono nnyo songa gwe kugwa ate ziba nnyingi because amaanyi go obudde bwo mukola makeup tuteeka mu byonna lunaku oluta amaanyi gogenda okuva ku mukolo ng'omubiri gwonna gukuluma okooye biki otambudde ogenda okuwulira bannaanya ne ssente toziggya eyo naye nga byonna ziba challenges zibaamu oguma ate n'ofuna omulala n'omukolako n'addamu n'akusindikira n'akasimu n'agamba wabula kwata weebale ng'ebifaananyi biza alaba yanyuma nnyo nagamba wabula kwata nze nali mufunyeeko omugole namukolako nampa sente bulungi nnyo nagenda okuva eno nga mubanjayo sente ntono ne mukolako ne mumaliriza n'asasula sente zange nagamba kati n'obwogenda nja kubeerawo bulungi nnyo kuba byali byakusiibayo kugenda mukolako emirundi ng'ebiri kumuviira omukolo bwe gwagwa wayise ennaku bbiri nga nkubira bula Winnie weebale nnyo bambi weebalire ddala nkwongeddemu n'akasiimo nogamba munaye neyanziza abantu abalungi nabo gye bali okola makeup abakyala makeup asinga kugendera ku nviri ki nze nno ndaba abakyala anyway ndozo bakisinziira waliwo abamu abasiba kati for example nga zosibye abamu ateeka mu tinti abalala abayazisala busazi nze nno ninamu okulowooza nti oba waliwo omukyala enviiri nga makeup ziyina kuba bwe ziti nedda buli muntu anyuma mu nkula ye nti enkula yeyawukana buli muntu anyuma mu nviiri ze zaalina buli muntu anyuma ekitwawula buli omu mbeera ze zeyakulamu face wise beauty ebyo byonna bwe twawukanira kuba ojja kusanga omwana nga mulungi feesi ye yonna asobola okufu bulungi tasobola kunyuma kyekimu naawe ow'okutetenkanya nedda oli anyuma nnyo naawe obeera onyumye naye ate oli asukkuluma naye ndozera mulungi enviiri enkadde tezinyumirako makeup kyetaagisa makeup nga tewannatanga tezinnatanyo enviiri enkadde tezinyumirwa ng'enviiri zirina growth mungi nnyo zikuze ozitetenkanya kale tugezaako batetenkanya tetenkanya nokakola baby hair wakirewakireko makeup asobole okuvaayo ng'ali niiti bulungi nnyo oba sibeko ekitambaala ati ayinza okuba atayiye ekitambaala takyagala kubanga gyalaga tekimusobozesa ajja kuba akaddiye nnyo ajja kuba alabika bulala nasala wasigale n'enviiri ezo zaabaalina so, tinti bwe kaba nga kakaddiye genda mu saluuni ofuwe kaakala mu butuufu ojje wa mulungi akubeko ka makeup nga ka makeup kamaakinga n'omutwe enviiri zikuliridde olaba naawe ziise mwaita mu saluuni ne bazikendezaako mulungi n'akuteekako ka makeup mu butuufu n'oviirayo ddala ng'oshananye omuddugavu n'omweru aliwo asinga okunyumirwa makeup omweru yasinga
omuddugavu omweru tomugeza ku muddugavu omweru yasinga ne bogezaako bakube nga oli omukubi ekitono nnyo omuddugavu n'okuba kingi omweru esitirwa asigala asinga obaka abaddugavu muyina akaabwe ke musobola bakuba kubanga mulimu nga ndi muddugavu naye nga njagala nkole ki nveemu ko mbe wa kataketake ate ndoza ne mubaamu n'omuddugavu nga ayagala asigale ku natural beauty ye naye nga jasi ataddeko obuteesi kagamba nti kanange kanfulume bagambe nti mukyala gundi afulumye mu make up buli muntu ayina shade eyiye buli mu make up waliyo abeeru ennyo ne wabaawo abeeru yeru ne wabaawo abakatakketakke ne wabaawo abaddugavu ate nga si baddugavu nnyo then osanga ne bana abaddugavu abalugwala abo abaddugavu ddala kati buli omu oyina muteekako make up foundation kale tugamba foundation foundation yamugenderako yamunyumisa oba obuta omwonoonera ddala completely naba nga tanyumyemu yadde kati bw'oddira akasinganze n'okuba ow'omweru ansingako sisobola kunyuma mbijja bubizzi oyina kunkuba agenderako ku skin color yange bulungi nnyo mu bweru bwange bwendimu oyina kunteekako agendako agenderako n'omweru bwatyo n'omuddugavu n'omuddugavu ddala buli omu alina foundation owuwe amugenderako n'ebimu nga bimunyumira kuba lipstick wange ayinza obutanyumira muddugavu ddala nga tajja kunyuma so oyina mukola kyolaba nga ajja kunyuma ebyo bya lipstick gwalaba omuntu tiwabula n'omweru nnyo ono muddugavu nnyo bwe mukuba ono ajja kuba tanyumya ajja kwakanya atame bwekityo bwe kibeera singa nzijanga ebituufu sikini yange erabika bubi nzijudde embalabe nzina kwegamba nga sikini yange embi onkwata otya waliyo products zetukozesa nga zibika sports zonna ezibeera ku muntu tebika pimpo ne sport bintu bibiri byanjawulo mulimu ayina pimpo eyiseemu bweti eyo tebika ne bwomukuba akakebe kalamba akafa kati tuyina bye tuteekako nga bibika buli dati ali mu face okujjako pimples sizigalawo naye era nga sports zisinga obubi mu face bwomukuba makeup ne sigala nga zirabika mu butuufu oba tolina kyokoze so waliwo bye tukozesa ebizibika ogenda omumaliriza nga bw'anaabako ne wano oba nga wakubita ekifaananyi kya before ne after mutuufu nga akyuse ng'era anyumye bulungi nga toyinza nagamba nti oba alina any dirt in her face foundation yo naavaako atya munaabako bunaabi kati nvudde ku mukolo ntuuse okwebaka kiri health ndoozi obutasula na makeup avaako atya waliyo bingi ebimujjako waliwo ebijjako makeup waliyo lotions bwe batunda kirinza ze batunda then bw'oba biri byonna tobisobola waliwo fomu ekozesebwa buli muntu oba alina ssente oba tolina kumunaabako n'omunaabako bulungi nnyo face n'etukula yes ate tebasula na make up jukira tuba tubise face yonna powa zonna eza face ozibise kati ogenda kwebaka otya mu buliri yonookera ofaanana otya ekitegeera tosula na make up oyina munaabako ekiro ne webaka nga oli fresh face yo neefuna okussa okumala powa zonna ne zizibukuka tunaabako munaabe yengeri kale eringa nti ennyangu n'atalina ssente gy'asobola n'alina ssente oluusi byamuweddeko gy'asobola okukozesa kukwata kagoye oba wipe n'osooka n'owipingako each and everything kabwebukoweko n'ogamba bunaka mbujjeko bw'oba otaddeko buno obukola olunaku olumu n'ogamba bunaka mbujjeko n'owipinga bulungi nnyo amaaso go face lips byonna n'obijjako then n'olyoka ogenda n'onaaba face yo n'efuka very clean make up ono olumu abutula ataganjula skin z'abantu nsuubira tonaba kufunako gw'okozeeko foundation iyo namwonoona skin sinnamufunako maybe nga bakifuna ne batangamba naye sifunangaka ngamba nti mbutuufu mulungi skin yange yayonooneserwa make up naye era sikirungi kubeera nga oyaringa make up every day sano moyaringa nga waliwo oyagadde kukyukako mu wiiki kale emirundi nga esatu kwena skin nojiwa mu some days nebeera nga eri relaxed ngeri awo kunoma kiza kubanga skin yange yasangibwa mbi ankolako nga yali unprofessional oba ne make up yennyini nga yali walayisi nnyo nenesanga mbutuse make up walayisi abamu ababutula
ate nosanga omulala nga gamaze gwe kosa naye tamunnaye tambutulanga ko okitegedde abamu abagaana buganyi then mulimu skins eziri allergic kyonna ekimugenzeeko asiba yetakula face yonokera ku machange ezimbye kati nabo abo nabo gye bali era tubafuna wano nagamba wabula siga mumwago konkube n'ekisige foundation wagenda ku skin yange nkyanja kuba sifuluma nyumba n'ogamba abange naye n'okola kyayagala kubanga kyakugambye kubanga kyakugambye ojja kuva ewa gende yetakula akeerenga ku macya tayinza kudda wuwo. Tumalirize nga otulagirira we tusangibwa emikolo mugirete Valentine mujje banange tubakoleko n'ebirala ebiringa ebyo ku social media tukufollowinge tutya ku TikTok nkozesa Winnie Mulunji, ku Facebook ninako accounts bili kuliko Mulunji Makeup Studio ne Lubega Winnie, then ku Instagram kuwaliyo Mulunji Faces. Naye nga mu location tusangibwa mu kibuga Masaka wakati wenyini ku kanso oba baroda kuba baliita wayitawo amannyanga asatu kuka emabega wa kanso emabega wa baroda oba mu kikubo kya Pepsi abamba gamba kikubo kye bapimiramu buto naye nga bw'oyingira bw'oti Mulunji n'obabuliza ku kikubo kino bw'obuza eri Mulunji Cosmetics era bakuleeta Mulunji akola makeup era bakuleeta bulungi nnyo kubanga abasinga bamanyiwo bannaye muleete emikolo abaagala bakolako mujje mutuwe emirimu tujja bakolako bulungi nnyo tukola ekintu ekirungi tetusobola kulemaganwa abaana abaagala okuyiga kuba tuyigiriza ne makeup abaagala okuyiga bajje sente tetusobola kulemaganwa ate era mbawa ne ideas ne mbawa tips nze munyinyonyola omuyizi bulungi nnyo n'ava wano ye n'asalawo nti wabula kukola oba butakola oba sente zibuze bwe kityo naye nga tukyatinga bulungi nnyo ne student wange era abasinga ndi mukwano gwabwe buli yasomera wano ndikyaliiwe nnyo era ayitawo ne wano olusi najja nagulako najja nakubira essimu nagamba wabula kano nakeerabidde kozi waŋŋambye eki kati bwe bityo banasanga situation eyo nakwebuuzaako nyina we yafuna omukolo nga yakamala wano ennaku ssatu naŋŋamba nfunye emikolo ebiri wabula ntandikira wa ne munyonyola bulungi nnyo n'agenda n'agikola emikolo gye bulungi n'abamaliriza ate nabo be yakolako ne basiima okitegeera bannange tuyingidde mwezi gwa Valentine abaagalana abagendako outu mujje tubakoleko tujja bakolako bulungi husband boyfriend fiance asiime bulungi nyalabe ng'oli wanjawulo kolo olunaku obulungi bukulume atebye kati era omulembe oguliko gwakwekolako kazi ali ku nnakyo mu butuufu ebiseera ebimutanyuma naye n'omusajja ne wagamba nti nze nkwagalanga bw'oli akulimba wadde n'aba makeup babalekawo naye aba akulimba ajja kulaba omuwala nga kitufu yeekozeeka alabika bulungi nnyo nga gw'oli ku national lipstick tewamutaddeko ate atunuulira oli alabika obunyagambe maama bali bakikola batya songa kintu kitono nnyo kwerabisako bulungi oba olumu oba ebiseera ebisinga tomukazi era anyuma alabika bulungi. Ennamba z'essimu zange eri 0700899 eyo eri ku WhatsApp. Then endala MTN eri 77207-7225 zonna kwe zange era nzazikwata kyonna kyoza booking zonna awo bulungi oba omulina aba nina okyayinza okuddayo mu bwakawuntanti ekirimu ne kijja ng'ekyaddala kiriko akasente tomanya kubanga osobola kibalamu n'olaba bw'oba oyitawo naye nga sinakirowoozaako obudde buno nkyali nnyo kubiri njagala kukuza omulimu gwange gukule kati ate bw'ojyokoma okubanga toguliimu tegukula n'abakozi bakubba nga tobiriimu nnyo ojja lumu biki okomawo okoye n'ogamba ale situuseyo mpitiddeyo bwe bityo. So ye Mulunji kwe tubadde naye olunaku luno olwaleero wali emabega nadde njala kubuuza kubanga experiences ezo zitubuulidde oyinza okuba oyinakojjukira ka worst moment so far mu mulimu ogunoga nti fine kino nakino nakino byonna mbiyiseemu kubadde kusoomoozebwa. Worst moments wesooka okujjira bannaye okukeera kuzukukambulira 9:00 weetegeke 10:00 zikusange ku sini oba 10:15 zisange ku sini
banange kusomozebwa kwa manyi era worst moment embeerera nnyo worst moment every time kukeera travel genda mu kifo ebyo then awalala then baya sezosanga ku location wokoledde oshitegeera ah oyo onedda omugole naye nedda bamukozeeko bubi bamukubye bingi bakoze bitya olira ddala nga amanyi gabaga kugwa olira ddala nga morale kuweddemu chokanga waze kola mugole atanyume nene bakum nokola omuntu ngo nyize oba kumumaliza kati mulimu olumu kati nga mukwanjira ngo mtogena mukola ke mirundi nge 3 naye ngo ogusoka wofunide echo ate ngo chai naye emirala ebiri kwesatu emirala maso olira dalanga appetite efudde ekola ebirala ate wesanga ngo omalaga mukola ko ngo wakoye dorede bachi kutamiza then best moments mulimu otuka awantu ne bakwagala nnyo ne bakwagala bannango wa makeup bannango wa makeup bannango omukazi tannalya ne babanga bakufako ngoyinza ogamba oli wawaka naye nga toli wawaka nawe okudde bugwe oze kukola sente omale oba viro ogende ne bambiko obudde woobeererawo ne bakutwalira ddala nga omuntu wewaka nga bakufaako kyosabye kyonna nga bakikuwa bannaye nsabayo ku kino nga bakuleetera bannaye nsabayo ku kino nga bakuleetera then ebirala then ne mikwano kola ku muntu nafuka mukwano gwo nabeera nga buli kaseera wonna wafunidde nga abeera okitegeera abeera akubira kati nze nnyina onolodi kansala nannungi Alice oba ali ludda wa pazi nga ali Kampala awo watasobola kukola ki bwe sitasobola mukolerako naye nga ali within Masaka ne bwaba agenda kyotera ngamba wakiri nkolaako nja kubeererawo ne bwaba alina wasuze nga nkubira naŋŋamba Winnie jangu nasuze wano jangu nkoleko ng'ogenda omukolako nyina ne MP yali antwala e Kampala yali agraduate nga fortunate honorable fortunate na Rose. Yes kuba namukolako mu kukyala namukolako before okukyala before nga yakafuuka MP oba baali basaba baali basaba bululu oba baali basaba bululu twali tetunnalonda nankubi bamundeetera bampita buyisi ne musanga we yali ne mukolako nga simumanyi oba na MP mala mukolako wayitawo ennaku nakitegeera nti nakoze ku yesimbyewo oba bayireni baali bawangudde nezamu ne mukolako omulundi ogwokubiri ne mukolako ogwokusatu mu kukyala nampa omulimu nangamba Winnie jangu then ate bwe yali agenda ku graduation nangamba ayagala ntwale Kampala naye nali lubuto nembituna ne mugamba nkubuulire sijja biganye egende e Kampala ojja kufuna ndabanga njja kukoowa nnyo sente ozaagala naye waliwo embeera weetuuka n'ogamba nedda zino nziresi ate nga bambi sente ze yali aziwa bulungi zonna z'omugambi katatalamuza gamba ojja kujjonkoleko kuba akwata mpola ojja kujjonkoleko naye kale nze nno nkuzigiridde ewali ekituufu gwe wenna ali eyo nga bwakugambye tuli mu mwezi gwa Valentine leeta omwagalwawo leeta maama leeta singa leeta buli muntu yenna bamukoleko makeup naye abasajja obakolako abasajja babakolako makeup lwakuba sinabafuna naye tubakolako bulungi makeup naddala bano abayimbi abazanyi ba firimu lwakuba siina mulimu gwe nnaakozeeko nga gwa musajja tebannajja naye nga babakolako bulungi nnyo makeup naava mu show ye oba naava mu firimu ye nagenda naabinaabako naddayo ku nnomo skini ye lwakuba kye tutateekako ye lipstick tetukuba bisige ne tubishepinga bulungi nnyo ne tubisanirira ne tubateekako ka gloss akali nnomo then ne foundation abamu bayina embalabe abamu skini zaabwe ziba zirabika bubi wadde aba ayina ebirevu naye okola wali awatali birevu kwotereza nalabika bulungi nnyo so ye mulungi cosmetics and makeup studio mujje nga bwabalagiridde abeerenga abakolako emirimu enamba agibawadde ate nayengenda gibatera wansi awo mubenga mumukubira mumuwe emirimu kale ekyaleero munzikirize nkiggalire wano 2023 ngenda kubanga mbayiza ate ebirala bingi nnyo mbateeke ku mutindo saagala okumekulaba bulabi nga tofunamu kansubire emboozi yo inakyo ogifunyeemu tosigadde kyekimu yala atakuumira mpeera akunkuumire naye nga bwe natandise temutulwanira
sira bacho olwanira gworwanira agenda kera ku macha kati warwana ate gworwanira ali bweru gogenda kumala munda myaka 3 nurecho te mutulwanira engeri nyingi nnyo zosobola okusootingamu ekyo kyonna ekiba kiganye. Kali mbaagaliza ekiseera ekirungi. Tuli mwezi gwa love era ngenda kubanga mbaletera ebirala bingi nnyo. Hey, mikwano gyammwe mugende mugikyakazeeko Valentine wo yenna waali. Beranga ate olunaku olumuyisa munnaye. Abatasobodde kutuukirira mwagalwa wo akasimu. Nakosobola okamuyisaamu ate ekintu ne mubanga mukikwasaganya takumira mpera abankumire omukama omulungi abanjagalire.